Nze president wa comedians. Banange bantekamu obwesige ne banonda era tuina office tuina na association yetu twala bajita legit local comedians association yeyo ambulere tugatira awamu abamu kuba comedian tebali mu mbeera nnungi nga Bobi Brown mumanyi muganda Maria kyanteleddeko message na anyongedde ku confirminga kubanga last Sunday ene wedde Sunday wedde twali nayo wa pastor Bugembe era nebaza Bobi Brown twebaza pastor Bugembe ya support ya mu supporting awamu ne ba member ba church worship house so ne tumuwa yazogedde na ulida azogera akakadde kamu ne samanya na risk confirm ze mekaze ba muwadde kuba church ya mu supporting ne bazi balancing anduza ne bazimuwa so yali ntandikwa nunje nyo ku muganda wangoyo Bobi Brown era ne baza pastor Bugembe era ne tumusabira pati twamuwa bu saint wabula no kumusabira mukama amususe mu bulwadde obo obuli mu mobalembirizi nafuna ko obuzibu mbiri abiri mugumu nagwako mbabbi ne bankuba ababbi mukunkuba ne banzijanja bae ne esa manya nti nfunye obuzibu mu kawago so mbadde nzijanno mizibwa nenga manyi UTI nga banzijanja beranga bankuba n'empiso kati ne dokita wange akoleyo ku case clinic mukwano gwange nnyo agara nyo edobozi lya bebe ku lyenjogeza na musanga ko lomo ku shem yali awo ku jera iti ako Yesu amara ne munyonyira munangamba kankuandikira dagala ati mukumpandikira dagala eryo ne ndigula ne ligana nangamba edagala eri bali ganyi chemba densu biragena muchi mukifananyi na ndi commending na mpandikira barua nengenda ku Kampala Image Center eje nafanya mauli akangamba nti akawako kalwadi ekisawo ekitereka omusulo kyazimba sokale lukizimba kisindika omusulo mu nsigo ensigo zino zigenda esawo yona zigenda luwala so kati ngenda kukulongosebwa era nerera abadde wano katikati yakavawo ndoza sawa ngemu angamba nonye sente kuba tugambye okunongosa kwa milioni 5 milioni 5 kulongosa ya kunongosa kwa milioni 5 atwalo ne dagali bayina okundetera bona ngambi ya milioni nge mmintu alo chinana ngate wana nongosa na inga elia rais walo mkwanu gwali Nairobi tusoro musindikira wakati we mitu ala na kwa asatu ne tulifuna ngate bana bakunongosa lisobolo okulongosa amaziga na machafa gali mu nsigo nga ripoti bwojira byabo ripoti njabe wano na iba eno neska so kati nina akantu akazi mbeno wansimu mweno pipe ereto omusulo so kati musulo tegufulu mabulungi gudde eno mukawago yeah kati bulumi bwendimu so nja kulajanira abasanyuka bonna ngira babimanyi nti industry yaffe tukola zokola ki zoli obako n'ebyokukozesa bingi era support ya sente so nsaba buli alina kyalina kyonna kasoke nkozesa amaanyi gange oba platform ya feno nsabe bannayuganda mwenna betuzanyira comedy abatufollowinga betusanyusize ebbanga lyonna tuyambe ku muganda wange ono abatamanyi Bobi Brown yazanya ne munne gubayita niro Bobi Brown yono yakozesa ngazanya ngagegenya bebe kulu so ndoza mutegede bulungi olumwa era agegenya ne pastor Bujingo so muganda wange oyo tali mu mbeera nnungi tafuka kanchogerere ddala bitundu byekyama ebyo byafuna obuzibu yagwako mu babbi ne bamukuba kati mundo mu nsigo n'ayisibwa bubi so kati ayagala agenda kola bagenda mukola operation alongosebwe so ze sente ze zetagibwa yagambye miliyoni 5 nengera si miliyoni 5 z'okolwa ensonga tinobulamu obwa bulijjo sigalanga abutambuza okugula eddagala aina abaana aina famili aina omukyala so yeetaaga obuyambi tali yekka nga bwe ndi president nakanira kankayiseewo tuina ne muganda waffe gubayita code chu yalina ku oxygen ali ku oxygen so code chu comedian abatamumanyira nayo duo azanya ne munne gubayita Nakayima so naye muganda wange oyo tali mu mbeera nnungi ngenda mulambula kero oluva wano so nsaba bannayuganda mwenna gye muli abaana abo tuba supportinge
ngera mbwemuze mutubererawo mu buli mbeera nenga nange nga presidenti nenda kuyimirira nabo ne bannange ba mariachi boda bankubira ko ba comedian za benjawo so mwecho ba comedian ke tuino kola tuino kuyiga kuinvestinga Uwaba artist Stephen, nasija kuogiriraba komedia ni woka. Kanjogiriraba yimbi, baddansa, haba wandi sivo butabo, haba sizi baby fana nyi, haba kubi baby vuga, haba nabutu bila vila, bana haba kubi vuga backline. Tugeze David Lutalo, aina da hairs, na ye band, da hairs. Na mwino kusevinga, tuina ba producer, mwino kusevinga. So, betu sevinga, sente zote muziteka butese mu banka. Kubanga tezikuumika ne tuyige okubanga tuyina ebintu bye tuteeka mu center ate bizizza kirungi nnyo tusobola kubanga tukwatirako ku bannaffe wano kwanika kikalakata tuze tuyamba abantu abenjawulo balitiribu nnyo era bwe bayita wana eno bafuna obuyambi so miliyoni ttaano ntono nnyo olw'ensonga omuntu oyo atusanyusa ayogere akola ebintu isanyusa ngaffe banna Uganda so ekitono kyonna kyonna muna ekyonoobaosobodde osobola okubanga okigattako n'osobola okubanga ate oyamba ku bulamu bwa Bobi Brown lubeerwendo lw'amazzi Buganda kombucha Buganda coffee tokwa mawu